Enamba ye yamajenga bweri RO0024 kikulaga bulazi nti kyandono yomu kuba atandika National Resistance Army. We waongo no tebyamutambulira bulungi nga bamaze okuwamba Kampala mu 1986. Abazirwana keruwero bagamba nti kyandono ye yaleeta Emundu 16 kwezi Emundu 27 NRAs yatandika nazo olutalo. Emundu zino kigambibwa nti yaziba mu gulu balaxi gye yali akolanga junior officer mu magye ga Uganda National Liberation Army. Kigambibwa nti Emundu zino baziteeka mu motoka ekika kya pickup Nissan eyali evugwa Andrew Lutaya nga yazitwala mu Kampala. Chanda asibuka mu bitundu eby'embalala era nga kigambibwa nti amagye yagayingira mu 1979 nga gwe mwaka gwe yayingiriramu ekibiina kya Yoweri Museveni ekya FRONASA ekimu ku byalwanyisa gavumenti ya Idi Amin. FRONASA eyogerwako ye yakulemberamu eggye lya Tanzania eryayita ayita mu kitundu ekya Western era ng'ekigendererwa kyabwe kyali kyakulaba nga bawamba mbalala ewamu ku wali balakisi ennene eza Idi Amin. Olwo gavumenti ya Amin ng'eggyiddwako mu April 1979 ebibinja byonna eby'Abannayuganda ebyalwana okujja ku gavumenti ya Amin byegattira wamu ne bakola eggye lya Uganda National Liberation Army. Chanda kigambibwa nti omu ku bannamagye ba UNLA abaasindikibwa Emundu mu ggwanga lya Tanzania okubeera nga bafuna training ey'obwa kadeti. Ono bwe yadda kuno ng'avudde Tanzania yasindikibwa Nakasongola ku rank y'obwa second lieutenant. Abamu ku banne be yalwana nabo bagamba nti Samu Katabalwa eyali naye mu kibiina kino ekya FRONASA ye yasikiriza Chanda ono okubeera ng'alekulira amagye ga UNLA yeegatte ku bakwata Emundu. Wabula emyaka ena nga bano bamaze okutwala obuyinza, Kyandono yaggulwako omusango ogw'okuziyiza ab'ebyokwerinda okubeera nga bakwata mukwano gwe ate era yali muliraanwa Lieutenant Colonel Ahmed Kashirinji. Kigambibwa nti Kyandono teyakoma bukomi kulemesa ba byakwerinda kukwata Kashirinji wabula yamuyamba n'okumuyamba okubeera ng'atoloka okugenda e Congo. Ekiragiro ky'okukwata Ahmed Kashirinji kyali kiduumiddwa omuduumizi w'amagye akaddaako Meja Jeno Mugisha Muntu. Chanda yali Chief of Training and Recruitment mu NRA, kino kyamuleetera okubeera ng'akwatibwa n'asimbibwa mu kkooti y'amagye bw'atyo n'aggulwako omusango gw'okulya mu nsi olukwe. Kashirinji yali Director w'ebiwandiiko bya NRA baali baggala kumukwata annyonnyole ofiisi ye yakwata etya omuliro mu ngeri etategeerekeka. Engeri omusango gwa Chanda gye gwatambulamu abaamulumiriza n'abaamuwolereza tugenda biraba mu mboozi yaffe eddako. Julius Chanda y'omu ku basajja 10 abaaduumira bataliyoni za NRA 10 mu kulumba Kampala okwasembayo. Era nga Chanda ono y'omu ku basajja 33 abaakulemberwamu Yoweri Museveni nga bakola olulumba lwabwe olusookera ddala ku balakisi y'e Kabamba. Era nga ku 33 abo 7 bokka abaali baweereddwa ranka mbutongole era ne baweebwa n'okuvunaanyizibwa. Ekyokuba nti ono yali yatendekebwako kigambibwa nti era yeenyigira ne mu kuteekateeka olulumba olwo. Abalala abaaliko kwabo 7 kwe kuli Lieutenant Lubereza, Second Lieutenant Samu Katabalwa, Second Lieutenant Samu Magara, Second Lieutenant Jackson Mule Muwanga, Second Lieutenant Eri Tumwine ne Second Lieutenant Ahmed Seguya. Era kigambibwa nti Kyandono yeenyigira ne mu kaweefube w'okufuna abalwanyi abalala okwegatta ku NRA okuva mu bitundu ebya Kitigum, Lira ssaako ne Moroto. Obuvunaanyizibwa bwe mu kulumba Kabamba yali alina okukulemberamu abaali bagenda okukyankalanya ebyempuliziganya era ng'akabondo ke kalimu abantu 7 mulambirira. Obuvunaanyizibwa bwamuweebwa yabutuukiriza bulungi wabula ng'ate omu ku munne yamukuba essasi mu vivi n'afuuka omulwanyi yasooka okufuna ebisago mu lutalo lwa NRA. Ono yakwatibwa n'atwalibwa ku kota gaadi awaali wakuŋŋaanidde banne abaali balemereddwa okugenda mu tterekero ly'Emundu. Era nga kigambibwa nti okulemererwa kwa bano okufuna Emundu kyava ku Jeno Eri Tumwine yakola ensobi n'akuba omusirikale essasi ng'ate bwali bulina kumwefuka bwefusi naye kifuba ku kifuba. Era ng'essasi lino lye yakuba lye lyaleetera abasirikale abaali mu balakisi okubeera nga bamanya nti akabi kazze ne beetaasa ng'obudde bukyali. Omugenzi Huntington Mugabe kigambibwa nti yasiba bandage ku vivi lya Chanda era bwe batyo ne bamuteeka mu mmotoka ne bamuvuga paka Kiboga. Andrew Lutaya
ye yamuvuga okumutwala mu ddwaliro ly'ekibogo era bwatyo n'amukwasa omusawo Florence Nakato, ng'ono ye yategeeza Dr. Serunjo Jim. Ennaku ntono nnyo ng'ono bamuwadde ekitanda, amagye ga gavumenti gajja gabalondoola paka mu kitundu ekya Kiboga. Abaazirwanako bagamba nti Nakato ono yasobola okubeera ng'akukusa kyanda n'amuggya mu ddwaliro n'amutwala ku kyalo ekyali kiriraanyeewo. Nga wano bwe baamujjanga evivi lye litandise n'okuvunda ne bamutwala e Kampala. Tiwabula era oluvannyuma ono baamukukusa ne bamufulumya eggwanga paka mu Kenya. Mu kibuga Nairobi, ono gye yasisinkanira mukwano gwe Sam Kataba lw'agambibwa okuba nti yamusikiriza okubeera ng'ayingira olutalo luno. Era nga kigambibwa nti Dr. Benny Mbonye yali akola ku Kabete Hospital mu kibuga Nairobi ye yakulemberamu okulondoola obujjanjabi bwa Chanda. Era ng'obujjanjabi bw'ono kigambibwa nti bwatwalira ddala kumpi omwaka mulamba. Ono bwe yakubira ddala obulungi ku mato, bamusindika mu Libya okutema empenda okulaba ebyokulwanyisa binaatuuka batya ku balwanyi ba NRM nsiko. Wabula nti olugendo luno lulabika terwavaamu bibala birungi olw'okulemererwa okukwatagana naddala mu nsonga z'olulimi. Olw'obuvumu obw'amaanyi ssaako n'ebyo bye yali ayisemu, Chihandae yasobola okubeera ng'addayo mu nsiko. Wabula ebyogerwa ku ngeri gye yadda mu nsiko byawukana, nga waliwo abagamba nti ono okudda mu nsiko yaddayo naye buli Museveni mu December wa 1981. Ngira musajja mukulu ono nti yali ava ku lugendo lwe yaliko mu Libya ssaako ne Nairobi. Wabula ate abalala bagamba yakomawo n'abamu ku balwanyi abaali bawerekedde Museveni ng'agenda e Nairobi. Era ng'abamu ku baazirwanako baategeeza nti Sam Kaliganjuba ssaako ne Andrew Lutaya be baawerekera Chanda ono okutuuka we baamutuusa we yali asobolera okutambula okuddayo e Luweero. Chihandae olwadda mu nsiko, mu bwangu bw'ekitalo ne bamufuula Director wa National Operations era ng'ono yali asinzira ku kitebe kya High Command. Era nga kigambibwa nti ono baamuwa ekifo kino okusobola okubeera nga kitukaagana n'eddaala lye yaliko, wabula nga kigambibwa tewaliwo mirimu gy'amaanyi gy'akola. Ono mu kifo kino yali amyukibwa Geoffrey Muheesi eyali nga yakabeegattako. Wabula ng'okufaananako abakulu abalala abaali ku High Command, Chanda ono naye we waabeerangawo emirimu egyetaagisa okukola baamuyitanga okugikola. Ekyokulabirako, ono ye yamyuka omugenzi Mutebi mu kikwekweto kye baali bakola ekya Kakinga era ng'omuduumizi Mutebi bwe yafa ono n'akitwala. Chihandae ono era yeetaba ne mu kulumba bannamagye ba UNLA abaali bakubye enkambi mu ggombolola ly'e Katiti okuliraana ekitebe ky'abakwatammundu bano. Era ng'ekikwekweto kino kye baakola ku bannamagye ga gavumenti baali beetaaga nnyo okubeera nga bawangula kubanga baali baakajja bafiirwa abalwanyi 10 ng'ate ne Salimu Sali yali afunye ebisago eby'amaanyi mu kulwanagana okwali e Bukalabi. Olw'okuba nti obuwanguzi bw'ekikwekweto kino baali babwetaagira ddala, bano baaleetayo abalwanyi abalala abaali ab'amaanyi ogeza nga Jimu Muhwezi, Ahmed Kashiringi ne Steven Kashako okubeegattako. Chanda okubanga ye yamyuka Tinyefunza mu kikwekweto kino kyamuleetera okubeera nga yadda mu bigere bya Tinyefunza bwe yali ng'afunye ebisago era mu kikwekweto kye kimu. Olwo Chanda ng'afuuse komanda wa Mobile Brigade, abaazirwanako bagamba nti abamu baggweramu ddala amaanyi nga kyabaleetera n'okubeera nga bakyusa enkambi ne bava e Bulemeezi ne bagenda e Lukoola mu Ssingo.